Ssegirinya eyakazibwako Mr. Update awangula ekifo ky'omubaka wa Kawempe North, ebintu tebimutambulira bulungi. Ssegirinya yasooka kukubibwa mu mbuga z'amateeka ku bigambibwa nti empapula z'obuyigirize kwe yavuganyiza zaali teziwera ng'amateeka bwe galagira. Ssegirinya mu ngeri y'emu yakubibwa mu mbuzi ekogga ekitalya poliisi bwe yamusanga nga yeekalakaasa ku nguudo z'ekibuga Kampala. Ssegirinya oluvannyuma yayimbulwa ku kakalu ka kkooti, kyokka ebyembi n'addusibwa mu ddwaliro e Nairobi. E Kenya gy'ali mu kufunira obujjanjabi n'okutuusa olwaleero. Alina dayoliya naye nga eri bulwadde ya musaayi ng'amaanyi gamweddemu. Kukia kwe kutono. So kwe kusaba kunonya kuduwalide dene ilisinga kwa. Olwaleero Bakansala abalonde aba NUP mu Kawempe naddala abasiraamu balombye Abalabe ba Ssegirinya Muhammed Dduwa Enkambwe nga bagamba nti bano bakoze kinene ku kusoomoozebwa omuntu waabwe kwayitamu mu kiseera kino. Kansala w'ekitundu kino ku Ggombolola ne Rashid Serunjoji be bakulembeddemu Dduwa Enkambwe ebadde ku yafeesi ya Ssegirinya ekyebando era balabiddwako nga basiiga omunnyo ku kifaananyi kye nga bagamba nti kino bakikoze ng'akabonero ak'okumutangira Abalabe abeesomye okumusuuza entebe y'obubaka bwa Kawempe ey'obukiika kkono. Masiza balayi barungu akirize ba kuna bachakala jibanji uyo mtu ali abali basanchi Allah bamanyi tuli kuno mwezi kuno kwa Ramadhani katonda wagambi nanti musabenja kubano kula mumuteke mudduaza mumuteke musalaza mu asoro kubanga akomawo Ssegirinya bakize bagane riziki baji mwa kusonga ya MP era MP wa fegwe tulinde waliwe bigambe bizze bibongeseba ku mitimbagano nga bilaga nti Ssegirinya Muhammed Olumbe olumutawanya lukwatire era nga yandibanga yalufunira mu kkomera ekitalya oluvannyuma lw'okugemebwa ssenyiga korona. Era omwogezi w'amakomera Frank Baine atangaziza bwati ku nsonga eno. Si bituufu, teri musibe n'omu eyagemeddwa eba yakagemebwa ku lw'ekirwadde ekya COVID. Era tulinda essuubi nti mu gwakutaano oba gwa mukaaga bwe tubanga tufunye second batch eya vaccines awo kwe tujja okusinziira kubanga tusobola okugema abasibe baffe. Ezo ngambo ziyisingana era zisigala ngambo nga si ntuufu. Mukanyomero kaffe omusiraamu n'ekisiibo tukuletedde obubaka buno.